Bwetutyo twatuuka mu kisenge we yali agenda okunkolerako massage. Naye amangu ddala nga twakatuuka muno, Rona yambuuza ekibuuzo. Tyogenda kusooka kunaaba? Ne mugamba yes, of course. Awo nakozesa luzungu kuba nalundu manyi. Bwento yampa tawero, nangamba ngende naabe. Nenzijjamu engoye zange lumu ku lumu. Mba ndi awo mpulira emabega wa kateni, anti kuno ko tekwali luggi. Kampulira Rona ngamba, ogenda kunaaba wekka? Omutima gwasooka ne guntyemuka. Ne mugamba ye, nangamba nti nsobola okunaaba naawe. Munnaaye n'onyumirwa, naye nga tusooka kuteesa. Ha, wano naseka nawo ne mugamba Rona. Kanaabe nzijja onkoleko. Bwe ntyo ne nnaaba ne nzijja ankoleko. Awo nno Rona yangamba nga mmaliriza nti essimu yo oli waakugiggyako, nno tetukkirizaamu ssimu. Ate era n'ebintu byo kambiteeke wali mu kadroowa olwo nkukoleko bulungi. Rona essaawa eyo yatandika okunsiiga oil oba ebyo bye bakozesa. Okuva ku mutwe ndowooza nviiri z'ataasiiga, naye okuva ku bulago wano okukkiririra ddala mpaka ku kagere kali akato aka naswi akasembayo yakasiiga oil. Bwatyo Rona yatandika okunyiga omubiri gwange mpola mpola. Wamma ddala alabika yali yabisoma. Bw'aba teyabisoma mu kibiina, eyamuyigiriza yali mukugu. Awo nno nga tugenda tunyumya mpola mpola, ambuuza nti waliwo ebirala bye tukola naye byo tobyagala, ne mubuuza ebiki? Rona kwe kungamba nti babiyita extra. Kwe kumubuuza extra temubeera mu biki, era extra bye biki? Naye masaaji? Wano Rona yangamba, nedda extra bwe mmala okukukolako waliwo bye tutwalirako ebiralalala, naye nga byo tumala kuteesa era n'okusasula. Togenda eri wa mukama wange, twogerera wano bintu bya kintu kikulu. Rona wano yangamba nti asobola okumpa mukwano ku ssente, era nangamba nsobola okukuwa omukwano ng'oyambadde ngamba akapiira kyekyo giba 10,000, ate bw'oba oyagala kali kaseereza nga toyambadde kukola 200. Ampuliriza ebintu bingi bye yayogera bye sisobola kwogerera wano kubanga biwaawaza amatu, bye sisiwaza bikwasa ennaku. Rona namugamba mpozi olunaku olulala, naye leero nzize seetegese. Kino kyonna nkikola nga njagala okumweggyako, naye si mu ngeri embi kubanga nali nkyayino bye nnina okumuggyamu nsobole okubimanya. Namubuuza guno omulimu waguyigira wa? Bwetyo Rona yangamba omulimu naguyigira wa sisita wange mu saluuni Matugga. Bwe nali e Matugga naye nga mukama waffe atukyusakyusa, kati ne bankyusa ne bandeete. Ate nga njagala okunoonya 10,000 okubeezaawo famire yange. Bwe nawulira ekigambo famire ne mubuuza Rona, famire ki gy'oyogerako? Kwe kungamba nti ndi single mother ow'abaana babiri, omusajja yandekawo, nina okukolerera abaana bange. Ne mubuuza omulimu guno, totya bulwadde? Ampuliriza Rona bye yanziramu nga bika bya maziga.
Rona yanzira munga agamba. Nti, eno yengeri yoka jensobolo kufuna mwensimbi. Zensobolo kugata kubu utonu wa commission. Mukama wange bwampanga mbakozeeko mwabazze okukola masaji. Sobolo okusomesa abaana bange baleme okukola omulimu guno gwendiko nga bakuze. Sobolo okubafunira we basula baleme okusula ku nguudo nga basabiriza. Ampuliriza nawulira ng'omutima gwonna. Nawulira nga mpulira amaziga gaagala okuggwa mu kiwanga naye nga sisobola kukiraga kubanga nali musajja